Olugero olw'18. Amaanyi tegawala luga. Oluga lubaako amaggwa ate luba luwanvu nnyo. Okuluwala lwetaaga bwegendereza. Olugero olw'19. Amamesa amangi tegeesimira bunnya. Abantu abangi batera nnyo okulema okwegatta okukola ku bintu eby'okubayamba oba okubajja mu kabi. Olugero olw'20. Amasaawa si malima. Mu kulima, okusaawa kubanga okubaga obubazi omulimu. Omulimu omunene oba tonnagutandikako. Olugero olw'21. Anaalemu ebbuzi okutuga nti lintunuulidde. Omuti oba omutengu yeekwasa buli kyalowooza nti kinakkirizisa amutumye oba abalala nti omulimu gwe baamutumye tegusoboka. Olugero olw'22. Asimba kasooli tamulya makoola, amulinda kwengera. Obugumiikiriza bwetaagibwa mu bye tukola byonna bye tusuubiramu ebirungi. Olugero olw'23. Asitukiddemu ng'atega ogw'ekyayi. Omutego gw'ekyayi tegwesigibwa kunyweza nsolo oba ennyonyi. Gwetaaga kwanguyira. Kirungi okwanguyira okukola ekintu nga tekinnayonooneka. Olugero olw'24. Asuubira akira aloota. Kirungi okuba n'essuubi mu kintu okusinga okukiroota obuloosi. Olugero olw'25. Atega ogumu taliira. Bw'oba n'omutego ogumu ne gutakwasa, tofuna kyakulya. Naye ow'emingi ayinza okukwasiza ku mirala. Omuntu asaana abe n'amakubo agawera mw'ayinza okufunira bye yeetaaga. Olugero olw'26. Awagwa enkuba tewagwa njala. Enkuba bw'etonnya abantu ne batandika okulima, enjala bagiwona mangu. Olugero olw'27. Awakula ennume tewakula emu. Omugezi oba omuzira bw'ava mu nsi ate wasitukawo omulala.